ya waldi reporting kakasa galubindi ozambade era tukeredde mugwanga lya Israeli adingana amawolu yagajjamu omukutu ne bajjajja ffe baagandi adingana ekitiko yakijja leka tulabe ebifudde mugwanga lya Israeli obweraliikirivu gyebuli ebituufu gyebuli kubanga ne bw'olabanga abasajja bano babadde batigomya bannaabwe munda mu Gaza lwananda lwa Gaza oluyitira eddala olusenyi abafirisuuti bafudde emitwalo n'emitwalo bw'onyumya omuwendo munene nnyo nnyini kitalo naye munnanga ekisirisa afumba oluusi omuli takimanya kubanga wadde ng'embeera olabanga etaamidde abasajja abafirisuuti wakati mu bulumbaganyi obubakolebwako bano abasajja abayudaaya naye nabo ekiri ewaabwe kifumba mutuku anti alipoota namutayiika efulumye nti amazima ga Katonda kasookedde olutalo olutandika Abaisirayeri bano Abayudaaya ne batandika okulumba eggwanga erya Palestine ne batta abantu kakati bakunukkiriza mu mitwalo ena nabo bafa era balwala kubanga mu alipoota eno mwe tutegeeredde nti ye n'abasajja bano Abayudaaya abawerera ddala emitwalo musanvu n'okusoba mbu okusinziira ku alipoota ng'ate agikoze toyinza kumubuusabuusa kitongole kya Amerika kigambye nti emitwalo musanvu egijjudde egy'abalwanyi ba Israeli Defense Forces mwana wange tebakyayinza kugoba mbaata ne bw'obateeka awo nti nno babeeko kye bayinza okukola mu lutalo oba otawanyiza bwereere kubanga abangi ku bo bamaze okuyita tembo era we twogerera essaawa zino nga bawaya kwi abawedde emirimu munnange ekitongole kya ggwanga lya Amerika kimanye nga Institute for the Study of War kino omulimo gwakyo nga kisinziire Washington eyo kizze bulijjo kitubuulira entale ez'enjawulo ebinaazivaamu ebizivuddemu nga kituwa obujulizi bwe kikuŋŋaanyiza kubanga kyo emirimu gyakyo gya kunoonyereza research otunulira olutalo luli mu ggwanga erya Ukraine bano bazze batubuulira ne batubuulira omuwendo gw'aba Ukraine abafudde ne batubuulira omuwendo gw'aba Russia abafudde oluusi ne batubuulira omuwendo gw'ebyokulwanyisa ebiyingidde ne gye biyinza okubanga bivudde na kiki ekinaabivaamu kakati awo tubeera mu ggwanga lya Ukraine eno gye tubadde munda mu ggwanga erya Israeli ng'ebbinkana n'eggwanga erya Palestine abano babadde basirisa ebbanga pamvu naye ku mulundi guno bagenze okulaba nga kirabika kisusse obw'omulamuzi ne baga nti abange ffe tunaafa tetwogedde leka tuveeyo tubeeko kye twogera eri Obuganda ensi etegeere ekiri mu ddwaniro kubanga bw'otunulatunula ggwe omulungi mpuliriza buli bwe bakukubira ne baga nti abange ekiri mu lusenyi olw'eggaza abafirisuuti bafa ekyo kyokka kyotegeera lwaki kubanga entalo zino oluusi zirwanibwa bigambo emirundi egisinga obungi nakugamba nti ebimu ku byokulwanyisa mu lutalo kubaamu okuwaayiriza mubaamu okulimba era amateeka ekkumi kyenkana gonna bagamenya tolimbanga olekanga okuwaayiriza n'okulimba tottanga toyendanga ago gonna bagamenya abo b'olaba ababeera mu lutalo liriwo erisigalawo lye batamenya ekibeera mu lutalo kufa ate ng'eddiini n'ebitabo ebitukuvu bikugaana kakati bano bagambye nti kabaveeyo bave ku bigambo bulijjo bye tuwulira waakiri alipoota ebeerewo tulyoke tukkirize nti ekiri eri gwe wamma kisa kinegula kakati njagala kukubuulira nti Institute for the Study of War esinziira mu Amerika bw'emaze okuleeta alipoota namutayiika yo Ministry of Military Affairs kino kitongole kya Israeli kyekirondoola n'okulaba engeri y'obulamu bw'abasirikale oba abalwanyi b'eggwanga erya Israeli bwe kibeerawo kakati kino nakyo kikkiriza nti alipoota eno ekyamazima ebigirimu bituufu kubanga nabo bataddemu obujulizi ne bakoonamu ne bagamba nti ddala ddala byebyo abasirikale baffe mwana wattu tetukyasobola bawerera ddala emitwalo musanvu Institute for the Study of War egambye nti ekituufu bwetunulatunula abajaasi abatakyayinza kubaako kye bakola Israeli be yayingira nabo mu lutalo luno ng'erumba eggwanga erya Palestine mitwalo musanvu abo bo mubateeke wali ku bbali tebakyayinza era nga mazima bayinza okubanga mu butuufu tebakyayinza ddala era n'olutalo lwe lunaggwera tebayinza kuddamu kulwana kakati bano bagambye nti ekituufu bw'otunulatunula
ebitundu amakumi asatu mu batano kubuli chikumi ekyaba ne emitwalo musambu ejita kyagoba mbata abo bamaze do kuyita tembo gamba nti bagudde dalu olwolutalu kakali ne bagandi ebitundu abiri muchimu bano obuvune buli ku mibiri abo kakati abamu bamenyeka maguru oja kusanga gwe bakube ekikompola eriso nirivaamu gwe bakube ekikompola nekimwasa omutwe nga bakwatiridde mukwatirire ogenda kusanga ye ebikompola abaasalwa ebikompola ne bibayuza embuto ng'ebyenda babikwatidde wano mukaveera kakati abo bali ebitundu abiri mu kimu ku buli kikumi abajjuliriza nno kino era aba rehabilitation facility ekitongole kiri mu ggwanga lya Isirayeri nabo kigumizza nti bano be bakola ku balwanyi bano mu ngeri y'okubazza n'okubabuulirira n'okubaagazisa nti obulamu tebukomaawo ekya rehabilitation facility bwe kino kikakasizza nti ddala ddala asatu mu abataano bano ku buli kikumi bawayakwi n'abiri mu omu abalina obuvune ku mibiri ddala ddala kituufu nabo babeerabiddeko alipoota egendedde ddala mu maaso neega nti ekituufu ebyo nno kikyali kituuza kubanga bw'otunulatunula olwaleero n'olaba basuubira nti omwaka guno we gunaggwerako wagenda kubeerayo abasirikale abalala abawerera ddala emitwalo ebiri kakati ebiri gatta ku musanvu olwo oba olina emitwalo mwenda bano bagambye nti abawerera ddala emitwalo ebiri gye gigenda okubanga gyegasse ku musanvu olwo tuweze mwenda guli omugatte gwe nkugambye kakati nno bw'otunula n'owulira emboozi efaanana bw'etyo tolema kweraliikirira bw'obanga ddala gw'owagira ye mu Isirayeri ye mu Yudaaya kakati bino byonna bijja bitya ekituufu kiri nti weewaawo ng'abasajja bahamaazi emundu nabo bagikwata bagikekeza wadde ng'obusajja buno obuyisirayeri bufaanana okubanga bubafutiza naye ssebo oliba omukuba ekyempanga akukuba ekyenseera kakati obuzibu bwe bujjidde okusinziira ku kunoonyereza okuliwo nti enfa abahamaazi gye bafaamu enfa abafirisuuti gye bavaamu yeeviiriddeko abasajja abayisirayeri n'abamu nga tebakooneddwako okugwa eddalu kubanga bwe balaba engeri gye battamu bannaabwe mwattu bagenda okuvaawo awo ng'ebifaananyi ebizze mu bwongo bwabwe byabawayakwi ng'agwira ddala eddalu mugenda okulaba omuntu akuba enduulu mugenda ate kakati va ku bikompola ebiboggola ebyesooza ne biyitiŋŋana ekyamazima ne bw'obaani toyinza butagwa ddalu kwe kulaba ng'omuwendo ogwo omunene ogwenkanidde awo mwana wange be baguba eddalu abawedde abagudde akazoole munda mu ggwanga erya Isirayeri nga bano babadde balwanyi b'eggye ly'eggwanga erya Isirayeri ebintu by'entalo bino n'ebikompola bisuulira ddala eddalu era weegenderezanga nnyo omuntu gwe bakuga nti oyo mu lutalo oba oli awo ye yakubanga ebikompola oyo ye yakasukanga ebikompola ebyakubanga ennyonyi abantu abo oluusi tebabeerako sigaye nti bonna naye nkugaye nti obeegenderezanga oluusi tebabeerako njagala kukujjukiza ekyafaayo kimu ojjukira olutalo olwaliwo kale terwatwala bbanga ddene wakati w'eggwanga erya Amerika n'eggwanga erya Iran oluvannyuma lw'abasajja abamerika abaakulemberwamu omusajja Donald Trump kati aluubirira okudda mu bukulembeze bw'eggwanga erya Amerika neera abafuge ekyamazima olutalo lwabalukawo oluvannyuma lwa Donald Trump ono okuduumira abasajja be bamuntu nsolo muyizi tasubwa ne bakwata drone ne bagenda bakuba omusajja we Iran gwe yali yeesiga ng'obuvune Kasimu Sulaiman bwe bamutta ku kisaawe Bagdadi munda mu ggwanga erya Iraq olutalo ne lubalukawo lwasooka kuba lwa bigambo Iran ne yeegaganula n'etandika okulumba kwa Amerika munda mu ggwanga erya Iraq kakati ebikompola eggwanga erya Iran eyo olumu yeesiga ebikompola byayo n'ebyasa ebyamaanyi baakasuka ebikompola ku nfo z'eggwanga erya Amerika njagala okukubuulira nti okusinziira ku biriwo n'olwaleero abamu ku basajja abaali mu nfo z'eggwanga z'abajaasi b'eggwanga erya Amerika munda mu ggwanga erya Iraq n'okutuusa kati tebaddanga ngulu baagwa eddalu nga tewali nasasi nalimu limukonyeko wabula amaanyi g'ekikompola okubanga byajja tebagenderedde olw'ensonga nti baabazinduukiriza buzinduukiriza emitwe ne gyekyanga waya ne zigatta n'okutuusa olwaleero baguba ddalu abawedde emirimu ate nga baali bawerako kale lwakuba nti amawanga agamu amanene nga n'Amerika eyo kweri oluusi beekuniza n'ebizibu byabwe bye baba bafunye kale ekyo nakyo baakinyumyanga mu ngeri ya lusaago naye abamanyi eby'omunda bagamba
ndi abasajja bayi basalalerwe ebiwanga byasalalerwe bagenda okuva mu nteekateeka eno nga baguba ddalu abawedde emirimu baba situlo okubajja munda mu ggwanga erya Iraq okubazzaayo Washington mu ggwanga erya America nga ebigwa tebirondwa. Kale nno y'embeera njagadde kukulaga nti oluusi ebikompola bino ebivuga bicyanga emitwe gy'abasirikale ne gigwira ddala eddalu ne bayita ttembo. Njagala kukubuulira kakati kino kikiri munda mu ggwanga erya Isirayeri. Wewaawo ng'amaanyi Isirayeri eyina ga muntu nsolo ga mpologoma gagiwala, naye abasajja bano nabo bagirazeeko ne kireetera amagye gaayo okubanga tegakyalinga bwe gaali. Kakati nno bino byonna bizze ggwe mulunya mpuliriza, Abaisirayeri balina kweraliikirira kubanga ekituufu lw'olutalo mu lwananda lw'e Gaza terunnaggwa, ate ng'era balina enteekateeka empya naddala ey'okulumba mu bitundu ebye Rafa. Rafa nzize nkubuulira kitundu ekiri munda mu ggwanga erya Palestine naye nga kiri wali ku nsalo ya Misiri n'eggwanga lino erya Palestine. Kakati mu mbeera eyo abantu abali awo Isirayeri ezze balumba, wewaawo nga ezze bagigaana naye ng'esalawo ebalumbe. Kakati oluvannyuma lw'okukola bino byonna nga bakitegedde nti abajaasi baabwe omwaka oguno okuggwako 2024 banaaba balina abajaasi 9,000 eginaaba tegikyayinza kuddayo. Abamu bamenyesa embiriizi, abalala buwongo nga bwe nkugambye, abamu baamagulu. Kakati bwe baba nga tebagenda kuddayo ng'ate enteekateeka ya kulumba Rafa mpaka kuwulira bubi, ekyamazima kiri nti bali wakati mu masaŋŋanzira g'okusoomoozebwa. Nka nkubuulire emabega awunduzi emyezi giringa ng'ebiri egiyise abasirikale bano ab'eggwanga erya Isirayeri nabo beenyiwa. Nakubuulirako kwabo abalekulidde ne bagamba nti abange olw'okuba tetumanyi lutalo luno gye lututwala situgenda kubiddamu, ne balekulira abawererako ddala. Abalala ne babayita ne bagaana ne bagamba nti affe tetugenda kulwana ebyo ebyabbira mupango, mmwe temwagala kutubuulira kiddako, temwagala kutubuulira kiddirira. Olaba ne mu gavumenti, nakubuulidde nti gavumenti ya Isirayeri ey'olutalo gye bayita wo kabineti, abasajja Benjamin Netanyahu yayiye kabineti yonna n'agiyiwa ku ttaka kirira. Kakati oluvannyuma lw'okukkirira ekimu kubizuuliddwa nti bajenerali abaabaddemu bangi beenyiye olutalo lwe lubatamye, kubanga bw'otunulatunula tolaba munnyo kigenderwa okusinziira ku bo, kubanga ebigendererwa bijja okusinziira ku oyo alowooza. Benjamin Netanyahu ye bw'omubuuza ebigendererwa birina eby'olutalo luno, wadde nga bangi ku bawagizi be, wadde nga bangi ku bamuvujjirira balabanga ebitaliimu nsa, naye waliwo n'abajaasi nga basajja Bayudaaya bennyini abeetuzigidde mu lutalo luno. N'atunula naga nti abange bwebiti bwebiri, ne yeesibamu ogwakabugu n'alengejja naye nga tazzeemu kulwana, waliwo abeekumyeko omuliro. Bino byonna byongera okukulaga nti luno terukyali lutalo olusiimibwa abantu, kale n'abalusiima gye bali, naye n'abalutamiddwa nabo bangi nnyo nnyini kitalo nga bagamba nti bino nedda situabisuubira. Kakati embeera eyo bw'etyo bw'eri mu ggye ly'eggwanga erya Isirayeri, ekitegeeza nti okusoomoozebwa weekuli, ekiyinza okubalobera okukola obulungi obaoliawo obutafaanana n'ebyo nga bwe baabiteekateeka. Kyokka bino bigenze okujja okukolebwa webiti alipoota efulumenti 7,000 ginaagenda okugwako omwaka guno nga giri 9 bafunye obuvune obw'olubeerera, ng'ate Isirayeri ng'oggyeko okwewerera okukuba ekitundu ekyerafa eyagala kulumba ggwanga lya Lebanooni. Lebanooni eno ggwanga lya muliraano, naye onojjukira nti obulumbaganyi bw'abasajja ba Hamas bwe baakola ku ggwanga erya Isirayeri bwaliwo mu mwezi gwa 10 z'ennaku z'omwezi. Kakati bwe byaggwa 7 ne zitambula ne zigenda mpaka omwezi gye gwaggwerako, tuba tuyingira omwezi ogw'ekkumi n'ogumu, abasajja ba Hezbollah abasinzira munda mu ggwanga erya Lebanooni nabo ne battukiza ne bawerekera abo abagenda okulwana wakati mu kukola obulumbaganyi ku ggwanga erya Isirayeri. Kakati era gwemulunya mpuliriza, toyinza kulowooza nti Abahamazi bokka n'Abapalestayini be bakoze ekivvi ku ggye ly'eggwanga erya Isirayeri. Nedda, naye n'abasajja bano aba Hezbollah ng'obuzaale bwabwe bwa munda mu ggwanga erya Lebanooni nabo batuusizza obunene obuvune bunene nnyo kugwanga ku magye g'eggwanga erya Isirayeri. Kakati bw'oba obala 7,000 kuliko n'abasajja bano aba Hezbollah kye bakoze, ojja kujjukira nti aba Hezbollah bano bateekebwamu ensimbi eggwanga erya Irani
Egwanga lya Iran eri era lye liteeka ensimbi mu basajja bali aba Hamas. Era lye liteeka ensimbi mu basajja bali abalwanira ku Red Sea. Abahuthi abayambe gwanga erya Iran okuddukanya emirimo gyalyo wabweru awo. Kakati Yisirayeli ngeyina obuvune bw'abantu mitwalo musanvu egigenze mu mbeera etategeerekeka. Kale etegeerekeka nete nyumizika ku gwanga eddene eryenkani dawo. Mwana tunjagala kukubulira Abayisirayeli bewerera kugenda mu gwanga erya Lebanoni. Era olwaleero ekitongole ky'ebyokwerinda kimaze okulabula nti Lebanoni bwebanga eyagala efuuke nga bwe guli munda mu gwanga erya Palestine. Kale aba Hezbollah baddemu bepanke, kyokanga n'aba Hezbollah nabo bakamirwa bina. Bazze babuulira eggwanga erya Isirayeri nti we liba lyali lirinnye ku miti ku luno lyalinnya guliko maggwa, kubanga tebagenda kuweera okutuusiza ddala nga eggwanga lya Isirayeri lisazizzaamu enteekateeka zaalyo ku basajja ba Hamaazi n'Abafirisuuti okutwaliza awamu. Kakati olwo lwe lutalo olulindiriddwa ng'era nalwo lubindabinda. Kyokka nkubuulidde nti lubindabinda wakati mu kusoomoozebwa kw'abalwanyi abatakyawera, wakati mu kusoomoozebwa kw'abalwanyi nga bangi tebakyayagala. Ojje eryo bwe balijjako abantu emitwalo musanvu, mazima ga Katonda toyinza kunyumya mboozi y'emu nga gye wandinyumiza ng'omusanvu ogwo oguyina. Kyokka ng'oggyeko okubeera ng'oguyina nga waliwo n'ebiri egigenda okwegattako, kyokka ng'erinnya lyo ggwe Isirayeri. Kakati abatunuulizi b'ensonga bagamba nti bukyali Isirayeri erwana ntalo ebadde tefunangako muwendo gw'abasajja n'abakazi abalwanyi ab'enkani dawo abafaananye nga bwe gufaananye olwaleero mbu emitwalo musanvu giri kundiri nga bangi bagudde eddalu. Ekyo kibadde tekitera kubaawo, bakirabidde eddala omulundi ogusooka bukya ebintu era bikyuka. Bye wanyumyanga mu myaka egiyise toyinza kuddamu binyumya kati kubanga biba bikadde. Isirayeri eno ezze efuntula abalabe baayo. Nakunyumizaako olutalo lwa nnaku mukaaga abasajja abawarabu lwe beekobaana bajje balumbe eggwanga erya Isirayeri. Balwanira ennaku mukaaga nga Isirayeri kyenkana terina nnyo nakyefiiriddwa, kyokka n'ebawangula amawanga agasukka mu asatu n'egawangulira ddala bwe Egypti obabuuzanga. Kakati olwaleero tukiraba nti erwana naye abasajja aba Hamaazi bafaanana okuba nga bajja kuginywesa otuzi, bajja kugikwasa ku nkanaga. Kakati gwe omulunya mpuliriza, ebyo biri mu ddwaniro munda mu ggwanga erya Palestine gye balumba abasajja Abayisirayeri gye bakola obulumbaganyi obw'omugirano okulaba nti batta abasajja aba Hamaazi aba bakolako obulumbaganyi lulinga musanvu omwezi ogw'ekkumi ogw'omwaka ogwayita. Kyokka ebyo nga bwe bigenda mu maaso, njagala kukubuulira nti eggwanga lya Isirayeri ennaku zino liri mu kattu. Kale weewaawo Isirayeri eri mu kwesunga n'okweswanta n'okweteekateeka okulaba nga bw'eyinza okulumba munda mu ggwanga erya Lebanon esobole okutwalaganya abaayo nga kugatta n'abasajja bana aba Hezbollah baabakugu baalabudde dda eggwanga erya Isirayeri nga n'Amerika eyo kweri naga nti abange mugende mpola mugende nga musooba, kyokka bwe musooba temutomere ddebe kubanga muyinza okuzaala ebitukula makaayi byazaalira ku ttale. Njagala kukubuulira nti baabalabudde ku kulumba kuno kwe beeteekerateekera kwe baagala okulumba eggwanga erya Lebanoni. Naga nti kituufu amaanyi muyinza okuba nago, naye muyinza obutasobola olw'embeera n'olw'ensonga eyo. Mutte ku bigere Amerika yeebuulira Isirayeri. Kino nno kyazze oluvannyuma lw'abasajja aba Hezbollah bano be nkubuulira abasinziira mu ggwanga erya Lebanon ne bajja bajojobya eggwanga erya Isirayeri abayiyudaaya abo b'olaba. Olunaku lwabadde lwaggulo ne wabaawo akatambi kafulumye nga kayina ebyama ebikusike, ebyama eby'amaanyi eby'eggwanga erya Isirayeri omuli n'enfo ezirimu ebyokwerinda eby'omutawaana ebya ggwanga erya Isirayeri. Kakati gwabadde bwe guti abasajja aba Hezbollah kyategeerekese nti wakati mu kuyiikiriza kwe balina n'okweraga eryanyi n'okulyemanya baasindise drone mutasubwa ne basigala nga barikoodinga byekwata. Kyokka ekisinga okwewuunyisa nti akatambi kano kaddakiika mwenda nga kaakutte ebyamaanyi enfe z'amaanyi ez'omuwendo munda mu ggwanga erya Isirayeri. Isirayeri akatambi baagikasuddeko busuuzi ne baga nti kati mulaba wano si ye State House
wano wano siwe wali terekero lyebyo kwerinda wano wano siwe wali tangaza mwe wano wano siwe Benjamin Netanyahu watulira ddala kakati kino kyaba mazemu amaanyi n'abagoberezi baabwe oluvannyuma nti bategedde nti obusajja bubali wala era busobolera ddala okubaako kye bubakola kubanga kijja kitya okuba ne kibaawo nga droni efaanana etya eyo eyasobodde okwesonseka munda mu ggwanga erya Isirayeri n'etuuka okukwata akatambi ka ddakiika mwenda ng'Abayisirayeri tebategedde kankubuulire eggwanga lino lye twogerako erya Isirayeri tolaba ebyedda bisasika lyali teryogerwako mu bintu ebifaanana nga bwe bityo gwe wakimanyako era nzize nkubuulira nti zi Iron Dome zirukwata ez'ekika ekyo kya Iron Dome zezimu kuzibadde zisingira ddala omutawaana era ezisingira ddala okubeereza akabi mu kukola obukessi ku nsonga ez'enjawulo nga era mu kikula ky'eggwanga erya Isirayeri bazze bamanyi nti todda awo n'osuulira emikono kubanga buli luuyi wateekeddwa okubanga waliyo omulabe wo era ensalo zonna kyenkana ez'eggwanga erya Isirayeri babadde nga bazikuuma nga bw'okuuma olulimi mu mannyo kakati kisoboka kitya okuleka nga waliwo abaliira Isirayeri mu ddiba ng'omusege bino bisobola bityo okubaawo kakati olw'okuba byabaddewo ng'Abayisirayeri babayise ku litalaba aba Hezbollah kyova olaba ng'abanene mu Amerika babuuliddeko Isirayeri eno nga tukubbirako omusajja ono togeza n'omutambaala nga bw'olowooza wadde ggwe nga weesunga naye munnange ekitengo kigiyinga buzito kakati gw'onookola otya omusajja ono twandibadde tugira ne tugira nga twetegereza kyokka ng'osalawo okuwalaza empaka omusajja akulazeeko yakuyingidde munda n'akulaba ekikuli munda kyenkana wenna n'akwambula bino byonna biri mukuluma Benjamin Netanyahu kyova olaba ng'obusungu ayogeza nti ayagala kulumba aba Hezbollah ng'alumbiramu n'eggwanga erya Lebanon bungi nejjukira ne Irani naye kyakubbali nkufu enyegenya ali awo walindidde yabuulira dda Isirayeri nti ne kamala kamutanda n'ayingira munda mu ggwanga erya Lebanon eyamwalula yankasirira ii awo abikajja kwambala n'akagaali akajja yagenda abika Isirayeri Irani bwetyo bwegamba kakati ebyo byonna byebitadde eggwanga lino mukatu kituufu ly'amaanyi likubye abafirisuuti libase naye n'ebyalyo birungi si birungi ng'omwana afaananyi wakumuliraano.